masomero kyekiseera ebisiyaga by the way bingi nnyo nnyo ddala ddala era gwe mmwe abasomesa be batwalira abaana mufube nnyo okulaba ngaabaana abo mubateekako eriiso ejjogi eriiso nga lyamaanyi nnyo ddala ddala tusobole okulaba nga ebisiyaga tusobole okuba nga tubigoba mu ggwanga Uganda ebisiyaga tebiri ku nnono ya bwakatonda by the way zijjukira Sodoma ne Gomora Mukama yali asanyizaawo ku nsi eno olw'ebyo ebintu so ate tuleme kola ki tuleme kuleetera obusungu bwa Mukama buli bwe yakozesanga mu biseera biri kubanga tukomawo saawa zino mwenamu abaana abaana naddala abavubuka wetereze gwe muvubuka munnange ali eyo bala muningiri gyoyambalamu mbeera muningiri gyoyambalamu sometimes oyinza okubanga ekintu ekyo tokikola naye ennyambala gyoyambala nayo esikiriza oli okubanga akukola ki okubanga akugoberera sometimes waliwo ennyambala abavubuka gye tutalina kwambala naddala omuvubuka alina future waliwo omuvubuka amanyi nga ye eraba nga atalina future naye ng'omuvubuka olina future yawulamu engeri gy'oyambalamu weweesa ekitiibwa there is no way omuntu agenda okuwa ekitiibwa nga gwe omuvubuka munnange tokyewadde ali eyo so ntwala omukisa guno nkubira omulanga gwonna bannange tusitukire wamu ffenna tusobole okuba nga tulwanyisa ebisiyaga bireme kutusensera.